Abaka abakwatibwa ku byekuusa ku buli bw'enguzi omuli owabunyoro East Yusuf Mutembuli, Paul Akamba owa Butiki County Sakomba ku mukyalo wa Lwengo Cissy Namuju bakomyewo mu kkooti olwaleero okusaba okweyimirirwa. Abasatu bano kkooti ewa ssaba lyaka yabasindika mu kkomera luzira ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Kino kyaddirira okubasomera omusango ogw'obuli bw'enguzi nga kigambibwa nti basaba ssente b'akakyokera eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya ebitundu 20% ebyembali y'ekitongole kino ey'omwaka 2024-2025. Kigambibwa nti kyabasabisa ssente zino kusobola kuteekerawo ekitongole kino kabega essaawa bw'etuuka okuteesa ku bajeti yaakyo. Kyokka ku bano omubaka wa Butiki County Paul Akamba yekka yasobodde okukkirizibwa okweyimirirwa oluvannyuma lwa babiri kubasula bazze okumweyimirira okutuukiriza ebisaanyizo. Ono akkiriziddwa okweyimirirwa ku bukadde 13 nga zaabuliwo ate bamweyimiridde obukadde 10-10 naye nga si zaabuliwo. A2 will deposit his passport number COO number C00001229 with court. Mutembuli Namuju bwe batyo baddiziddwayo ku meera eruzira ku biragiro by'omulamuzi Joan Achiro. Okweyimirirwa kye kyetaagisa balina ebisaanyizo babiri abaka bano batabadde nabo ssaako ebiwandiikwa nga mulimu n'ebbaluwa za LC ebimu ku bino abaka tebabadde nabyo. Omulamuzi Achiro era aganya okukkiriza Said Bulwadda agamba nti bakola bizinensi wamu ne Namuju eya Bulwadda Clinic and More egayaza. The only issue that this court finds with this surety is that this being a private entity or a private facility, the surety is bound to present documentary proof of its legal existence. Abadde bazze okukima ababaka bano bazzeeyo nga batuukiridde. Twali twetegese bulungi nga buli kimu tukiina n'akantu katono kadde ka bbaluwa ya LC1 eya Honorable Cissy gy'abeera batuwadde ku mande tujja kujja nayo kubanga ebisinga byonna bye baagala tubireese era kkooti ebikkiriza. Ffe ng'abatalejja kye kisobola tusanyusa wabula tufuna obunyiikaavu ng'abatalejja n'era ne tweyongera omusabira okubanga afuna obwenkanya mu nsonga eriwo. Namuju ne Mutembuli nga bayita mu bannamateeka baabwe basuubira okudda okusaba okweyimirirwa ku bbalaza ya ssabbiiti egenda okutandika bwe banaalabikako mu kkooti y'emu ku 7:00 olunaku lw'okutandika okwewozaako lwa kuteekebwawo ng'okuwulira okusaba okw'okweyimirirwa kuwedde. Wabula kitegeerekese nti omubaka wa Busi County Paul Akamba wadde abadde amaliriza emisoso gya kkooti era ng'alinda kudda wuwe azzeemu n'akwatibwa ebyokwerinda. That is very bad.